Ho, jjako akawuuwo. N'okubeera ng'olina endoto esobola okukwata omweso gw'onootema omuntu. Nazzi kuno ng'omuzannyo gw'emweso gye gimu ku mizannyo abantu gye banyumirwanga mu budde bwabwe obw'eddembe kw'ossa ennaku enkulu. Wabula tekinologiya bw'agenze akula, omweso gugenze gudibizibwa wamu n'okugusikiza emizannyo emirala. Newankubadde bagenda ne bagujereegerera omuzannyo gwaffe guno gwabedda, balumwanga envunza, tebaagala kukola nga batudde ku mweso. Nedda, olwaliro si bwe guli. Kyetwagala, bwe tubeera obumu, tusobola okuteesa ebitukulaakulanya ne bituzimba. Kino si kya byabufuzi, si bya People Power, TFDC, simanyi NRM, nedda. Wabula waliwo abo abategeera omuzannyo guno abatasobola kugulekerera kusaanawo, era okuva mu Wakiso Disitulikiti wamu ne Kampala basazeewo okwegattira wamu mu kibiina kye batuumye Game Board and Draft Association, nga kino nno bakitongolezza ku Club Ambiance Bukesa. Twala tugukomyewo right from the school, from schools, okuviira ddala mu masomero, n'abaana bato bagwetabemu, babe nga baguzannya. Basebo ba headmaster oba ba headmaster, mujja kutusaasira. Tunabanga tuzzeeyo, temutugoba. Twagala omuzannyo gwaffe guno guddemu gutojjere nga n'abaana bali mu masomero baguzannya, bakuumire wamu n'enkolagana n'okutwalira n'okuba nga bakwatagana bulungi nnyo, kubanga bwe babeera awamu tebabeerawo mpulugujju zonna. Bano balaze akakiiko ak'ekiseera okuli pulezidenti waako ng'ono ye Ntare Jime Mabirizi Ronald, ng'ono ye muwandiisi, wamu ne Kiyimba Hamuza omukunzi. Nolwekyo tetusuubirayo kuddamu kugamba nti nedda, abantu gwabakuumiranga ne balwala envunza ne batakola ne babeera basemugayaabo. Nedda, gujja kutukuumira wamu ate nga tukola, kuba gutandika kuzanyibwa ssaawa za lwaggulo. Abalondeddwa omwoso bagwogeddeko bwe bati. Tukomezaawo omuzannyo guno twejjukanya ku mbeera z'abakadde baffe ze beekuumirangamu, naffe okusobola okwekuumiramu n'okuba n'emikwano n'okuwangaalirawo nga bakadde baffe bwe bawangaalanga ku byalo ne baba n'emikwano gyabwe. Tulaba nti egenda gezaako okuyamba abavubuka, kuba tulaba nti abavubuka babadde bettanira nnyo ebintu bya kunywa omwenge, byakozesa ebiragalalagala. Naye tulaba nti baba nga bakomyewo ne batuula ku table n'abantu abatusinga ku myaka, basobola okubeera nga babaluŋŋamya. Matiya Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Gye bagamba nti omweso baguwemuliramu, aa, oba omweso gwakuyigiriza mpisa.